So, wateekwa okuba waliwo ekintu ekirala mmwe. Tugaziye obwongo. Abasajja bano bateekwa okuba nga olwawambirawo lumbuye balabika. Still in Itake. Lwaki no one can access him in Itake. Bwoba mba mugamba nti lumbuye ali Itake. Lwaki no one can access him Itake yennyini ku poliisi. Ne mutugamba nti mubuliddwadde ogendayo ku poliisi okumulaba waali. Ky'ogamba Itake bw'omuntu waabanga ayina emisango tewali balirativu ze balina kugenda ku poliisi kumulaba. Muyinza okuba bino abantu bazannye katemba mutubuzaabuzizza ne mutulaga ali ku nnyonyi ali wano ali wano. Mwe muve mu by'okubalaata lumbuye bateekwa okuba abasajja bano baamutta. This serious. These guys bateekwa okuba nga lumbuye baamutta. Otegeera? Bagaye lumbuye ajja layivu. Abasajja bano bateekwa okuba buli omu ayogera kikye. Buli omu ayogera. Muwada atugambye Muwada yasose n'atuwa amawulire n'atugamba ali ku nnyonyi bamuleeta era mulabyeko Muwada ng'ali ku airport okitegeera kakati essaawa zino buli omu tamanyi mwe you guys aba mafi state eri mu kutambuza state eri mu kupanga kati aliruddawa gwangamba omanyi gyali where is lumbuye where is him gwobo ngamba nti tebaamutta kati aliwa mwatugambye mwasoze ne mutugamba lumbuye ali ku nnyonyi bamutikka bamuleeta abamu abali etake ne batugamba ali take mwagala kungamba nti lumbuye netake mwabali etake you cannot access him etake gyali. Otegera sisobola gamba nti nungi ntandike kugamba pato I can't these guys bino byonna ba propagandist bataddewo buli katemba ne babalaga bamubookingidde ku nnyonyi ne babalaga bamukoledde kino ne babalaga mwe mugenda kumanya ekituufu ng'omusajja ono bateekwa okuba baamu gwagamba nti nsala ebigambo ndeka kubanga abasajja teboogera kituufu ba oyo oliemu yatulaze nti bamutadde ku nnyonyi bamuleeta okitegeera mwe anti nze mbagaye mwe mungambye Muwada agambye nti essaawa yonna bumbu yagenda live mwe muve mu bintu bya propaganda omusajja ono wateekwa okuba waliwe abasajja bano nga olwe baamukwata nga baamukola byakashogi kubanga buli kimu tukyogedde lumbuye ali taki wuuyo atuuse batugamba ali ntebe wuuyo ali wano wuuyo ali wano nze mbagambye wateekwa okuba waliwo ekintu ekikyamu kye balimba. Omusajja ono mbabuulire bateekwa okuba baamuttirawo lumbuye bateekwa okuba baamuttirawo muve mu byakatemba muntu ki n'ettake ne bubulwayo n'ettake ne mubulwayo ogamba nti naali wano mwagala tugamba nti ettake omuntu bw'aba ayina kyakoze tewali akkirizibwa agenda ku poliisi mulaba tewali njagala mungambe nti nno te lumbuye bw'aba ali ttake tewali wadde wa family member yasobola ku access nga poliisi waali oba mwagala tugamba ab'ettake mwe baabasasula ssente mmeka abatasobola gamba nti katugende ku mapoliisi gano mugende ku Interpol nti kiganye then katibwa if you cannot access him lumbuye baamuttirawo temukiwakana nze njagala mpakanya kubanga mwe mwatugambye
Bamu tisali kunyonyi. Atuke sawa yona. Abana nebagenda kwe ya poti. Abama huli lebo naba suze kwe ya poti. Ngabali indalumbuye. Nyonyi ezen talimu. Abamu watu gambie. Abamu watu gambie. Bala ikabamu tade kumeri. Ochitegera. Nze mbabuza. Lumbu yaliru dawa abasimufu. Abasajja nte bababuza abuza lumbu yebala ikabamuta. Gwangamba simufu nga abantu abamu netake muli mukoganizinga boti cruise. Muganyo kudimaninga lumbu ye muli mukutandika mutandise kulanga boti cruise ndala ndoze ejaganyo kufa kwa lumbu ye. Tumbu ye nze temumbu zabuza. Buli kimu tukikoze abettaki tebamanyi gyali. Aboliemu bayogera bikyamu buli omwa ayize kikye lumbu ye wakawe taliwo we yayize hii bwaba simufunze njagala gwa ngamba mulumbu ye mulamu mbulira kuba ekifaananyi ngamba ali mu komera bweriti komera akyetake where you cannot access him. Komera akyetake gye mutasobola kwa kisesinga lumbu ye. Temumbu zaabuza lumbu ye bamutirawo lumbu ye bamukola byakashogi bamafia abbalooza ntino bamulete Uganda ayinza okubali viringa nti yabadde bebadde bamwa information nabo temukitya bayinza okubanga nabo bali mu lukwe lumbu ye bamutta lumbu ye abasajja bano bateeka okuba gaba mafia ze ba abamukwata baba waya kasente kubanga nawuliranga bagamba wali wabadde kati mulamu aliruddawa gwangamba lumbu ye mulamu where is he gwangamba anti lumbu ye mulamu muve mu bintu byokubuza abuza lumbu ya abasajja bano bateeka okuba bamutta. Lumbu ya abasajja bateeka okuba bamutta. Musa kungamba icheki into my inbox. Njogedde nawe. Namwe mwenyini mwetemumanyi lumbu ye jali. Tutaddewo pressure abasajja baganye okwogera. Abettake bwe bapalapalanya bwe boogera kino bwe boogera kino. Where is lumbu ye? Where is him ze tombuza? Gwa ngamba nti lumbu ye simufu. Gwe va mu bintu byokusagira ku page ya mbubu. His drones can help us locate him please. Lumbu ye gwoli mu kusagira mu muntu already ali mu buzibu. Where is lumbu ye Fred? He's in taxi authority nga attack tesobola kulaga wadde. Chogamba abettaki tebasobola adde okuba ekifaananyi ne balaga nti lumbu ye ali wano. Lumbu ye bamutta. I cannot wait. Mwabangamba ninde kusigenda kulinda. Njagalo tambuze video yenu. Tambuza video yenu. Mlumbu ye. Temusobola kungamba. Bwemu ngamba. Kati ngenda kubule mingabana abettaki. Bwemu ba mungamba. Nti lumbu ye. Alitake. Mpolisi zetake. Nga temuna nonya wade polisi nti ali wano. Kubanga nze manyi tewali polisi. Tubega ili dewemba mwamuta mkwato mulambo gwafe mugutuwe. Fetuja mwezi ikira. Mutuwa mulambo gwa lumbu ye. Kubanga temusobola kubanga lumbu ye jari mulamu ne mumu kweka ukutuka kati. 4 days. We are demanding for his release, where he's kept. Tewali nomu asobola kuogera nti lumbu ye ali mukomera bweruti oba ali ku Interpol. Lumbu ye bamutta. Gwagamba they can't kill him. Where is he? Aliwa. Aba abasajja bakwata omusajja oyo. Nebegata neba mafia betake omusajjo yomamuta temu wakana gwa wakana mbulira gwe wena wakana njagalo ngambe nti lumbu yali wano yonaje tubadde tusubira nkugambi abana basuze entebe ngabamanyi
Lumbu yali ku taxi emba gundi airline ajja. Lumbu ye mwamuta. Sagala yampa kanya Lumbu ye mwamuta nemwa mtu yambe mtu wo mulambo gwa fe. Tombuza tonda iza. Tonda iza. Mbu if you see him. Then produce him. Produce him whether dead or alive. Lwachi musigade mucha mkwese. Gwangamba diversion. Tell me where ya lumbuze. Lumbuye is right now. Njagala mutubulire. Lumbuye aliruddawa. Tali kunyonyi. Kutubade tumusubira. Wali uo mkala mojomu ya tulimbie. Musimanyi Lumbu ye bamuleta. Simanyi aliruddawa. Bam alikumeri. Atuka sawanya. Kati Lumbu ye tanatuka. Mwenamu li stranded. Muli inganzi. Wachi siganti Lumbu ye mwamuta. Mafias. Connived with. Taxi government. Mute kokuwa mumanyi. What happened to Lumbu ye. Mutuwe omulambo gwaffe. Kale mwamuse. Oba mwamutademu asidi. Oba mwamukozechi. Mwe mutulage kubulazi mutugambe. Akalambo kalungu yekako. Mutuwe omulambo gwaffe. Tumanye tino tuleta mulambo tumuziki. Kubobu sungu mula vika mulina bunji. Temusobola kungamba up to now. No one can relocate where Lumbu ye is in Itaki. Ne musigalanga mtu siri walira kunga mwa gala tusigalanga tuchalooza. Ntino Lumbu ye wali mulamu. Lumbu ye mwamuta. Katife mtu yambe mtu we omulambo gwaffe. Lumbu ye tasobola kubanga alichire kuba na lufenya. Ne muta tulaga ntino yatuse. Kuba muba muino tugamba nti atuse ku airport. Then ali mikono ja security. Either mumutu tenalufenyo ba chireka. He's under interrogation. No one is revealing such. Ate mchayagala mutumatize. Nti Lumbu ye jarimu. Mwemuvume byo nabye mwagala. Mumpo mulambo gwa Lumbu ye. Bwemuba temusobola kutubu ulira komera achiri ya alimwe take. Mutubu ulire where is Lumbu ye right now. Lumbu ye mwamuta. You people, you connived with the Turkish government, mumanyi mtu wo mulambo gwaffe. Abetake tebamanyi jali. Ba minister wa Uganda bwe balimba, bamuleta. Kakati, gwalinda nze mu eno page yange, nze njogedde byange. Njagala kutubulira weya izirumbu ye. Buli kimu mukyogedde temu papa temutekayo ali kunyonyi ajja tuli ntebe tumulinze weya izirumbu ye. Lumbu ye mwamuta. Ba mafia zibo bakimanyi nti Lumbu ye muyafa. Lumbu ye mwamuta. Kati mutuyambe mutuwe omulambo gwaffe. Bwemuba nga omulambo mwaguteka ku kago kati mutubuli egutuka sawa mmeka tugende ku airport mutuwe omulambo gwaffe. Tebabalimba Lumbu ye tasobola kuba mulamu. Ne wabula ena kwataka video nti ali mukomera bweriti. Mwe mwamanyi mugajja wagabuzabuziwo okutuka mpaka kati nga tewali komera taki tewali embassy tewali. Nga tutadde kazito kwa ku embassy ye taki. Negana wadde okumulaga mauli negamba Lumbu ye tumuyina izanda wa custody. Mwe mulya mmere ki? Muzuku ke Lumbu ye yafa. These guys olwamukwata baako naivinga nebisajja bye taki nebito musajja. Njagala mutubulire nza wakanye ebyange mbulira we yaizirumbuye mungambe ntino omulambo gwegwe mwatadde ku kugundi tugende tuguli savinge gwe wenna
Mweze mweja kungamba ngude daluka angwe dalulu alu mbuye. Kuvalu mbuye chaba dali mwusimu nonze nchimanyi. Katuwe mbu kale kandigwe. Kandigwe. Nze njagala mumbuli le. Lumbu ya aliwa. Lumbu ya mwamuta. Bisajja mwe. Mwamuta. Lumbu ya mwamuta. Tambu za vidi yeno. Toti anajishe ya ringa. Bana abasajja batta lumbu ye. Toddawo n'oddamu okwerimba nga ngocha wakana na kunyaze tutadde government yatake ku pressure eyawa ntujitadde ku pressure international committee tujadde kusa. No one has so far revealed the exact truth about lumbu ye. Kato oza okugundiyo nawo kyabuzaabuziwa olowooza lumbu ye jali mulamu lumbu ye taliyo. Mutuyambe mutuwe maiti yaffe. Mutubulire kago ye mirambe etuka di. Mutubulire pleni ya kago pleni etuka di. Mutuwe omulambo gwaffe. Sagala bantu betake. Abetake muli mukulanga boti kuluzi indala. Abantu betake muli mukulanga boti kuluzi indala. Kwega muli mukujagunya kufa kwa lumbu ye. Katungambo tanti lumbu ye jali mulamu. Nze njagala wakanye byange ngombulira nti lumbu ye ali ku Interpol police eye ekitundu wechiti ne bwechiti. Nze njagala gwampa kanya ngamba nusfoli mukwasa manusfoli mukwasa mabyakisiru mbulira lumbu ye ali ruddawa. Nkugambye abana abasuze ku airport. Njagala kwebaza buli ataddewo pressure. Nze temungamba bifana nyite mumpa bichi njagalo mbulire lumbu ye bwaba si mufu ali mukomeraji mwa oliye muyatugambye bamutisa ali kunyonyi aliwa aliwa tondaiza gwe tondaiza kumbuza if found alive nze mbulira just produce him dead over alive. Produce him fetu kakane mitima tumanye lumbu ye alimu komera bweriti. Na ye aba familia ye bagezeza kukunonye etake. Abana betake anza musirise abana betake muganyo kuvayo kwe kalakasa oluamu na mwe. Na ye mumanye chigude kulumbu ye njachi jagwa chinzo. Kinzo okubanga tekigenda kuba kiri politiko nnyo ne nawe encha toli safe. Kati abafu katugumye bafu bannamu nze mbabulye mukwate ebimyu. Wali watayagala wali gwesuna picha izadentebe aliwa. Aliwa nkugambye TV ezenja ulo ndabye buli kimu buli omwayo gedde ekiche bwali ntebe atuka enyonye amutusa munana sawa 12 abana balinze ntebe wajudde. For information ntebe wajudde abantu bonna balinze lumbuye tebamulabi. Kati bwaba tumulinze tebaduma mutubulire omulambo gwe tugujjawa. Waliwa ngamba baamu jide mu Rwanda kati aliwa. Nze njagala kumanya kitufu temumbuza buzade temunzija kumulamu. Nebwe lumbu ye nebwe yali badde atuse Rwanda nze manya abantu bangi abamonitoringa ere Rwanda bali badde batugamba lumbu ye wuna atuse Rwanda. Mutubulire weya izi lumbu ye abantu betake lumbu ye yabakola ki. Anza lumbu ye ya abadde yabakola ki. Olumbe teruliko ba family fena tusobola okuma olumbe. Katongole Julius tugende wakawa abalumbye tebabalimba tulinde omulambo gwa lumbye bano bagenda tudiza. Option ziri bbiri. N'omulambo bayinza obutagutuwa kubanga gugenda balabisa. Bayi nzo gukolo ngawe bakolo gwa kashogi. Kale ka ndekanja sameka standi mukwasa mira kumwana mu kumuna Uganda munange.
Banange buli kimu tukikoze sharing a video na tana sharing you are doing a disservice to me. Sharing a video eno bana abasajja batuwa mulambo gwaffe. Lumbu ye mwamuta. Lumbu ye mwamuta. Bwe mubate mwamuta tetusobola kuba mpaka kati. Nga tewali amanyi lumbuye. Tewali yala ku kifaana nche. Wabula other people jubilating from Take. Abamu bali mukutegeka boat cruise ndala. Muli mukola bijobi. Muli mukola chi. Katuweya izi lumbuye Fred. Bwaba simufu. Just pump sense into your head. Gotula olowoze. Singo badego nga bagamba. Lumbuye bamu deportinga. Minister oliemu agamba bamuleta. Encha tuka. Sawa munana tuka. Tugenze entebe taliyo. Bulichimu tuchikoze. Within itake. Abe take baku zebuli echisoboka. Netake taliyo. Kakati gwebo bagwe. Where is Lumbuye? Lumbuye mwamuta. First time. Lwe mwamu kwata. Nze gambye Lumbuye abatya kati wali wabalowoza nti Lumbuye ayinzo kuba kati Lumbuye tasobola kuba safe by now kubanga baba amukwata wali wabalowoza abe Kampala nga bagamba kirai bagenda tumanya fetu bade tumuwa maulire nabo benyine basobola omutta ne bakolagana ne bano ba mafia abamukwata. Waliwa gambye Lumbuye yali gobe saba na Uganda tako baba goba yo baba gobe. Muganye no teka place wa dokwe kalakasa yo. Anza, wano mwali musabobu kulembeze. Ga musabobu kulembeze kwa nupu vichi vichi. Muganye okwe kalakasa yo wa doru na kunoru mu. Emitima jituli waguru nange jindi waguru mbabuza. Njagala sharing a video yenu. Njaga olumiru wamu nangi. Nze ntute, nekwata kalichureta, nembi gata, nembi awula, nembi awula, nembi gata. Ngabuli omute wali ayogera kituufu. Kati Lumbuye bwaba simufu, aliruddawa. Sharinga video, nyamba gwe sharinga. Obuze, where is Lumbuye? Kale bwe mba mwamuta, nze yenna ayasama ku peji yange ngonvuma. Sagala kirala gwe mbulira yogere komera nti Lumbuye is kept somewhere here in Turkey oba ali Rwanda ngambe Lumbuye tumutusiza e Rwanda ali wano we wat ne wat gwe ngamba gwali mukunvuma ongambe I don't mind whether I'm a witch whether I'm a what nja kufa ate nze ndi musilamu nze nkimanyi anytime I can die from now. Ifu abasidamu okufate tukutia. Kubanga fe any time from now on the man I can die. Of anything, not even political issues. Soto dawa nonontisa kupeji yange, ngongamba, bungi okutia nkufa. Ebintu byenna yingira mumbi manji. Ato okufate tekuditamini wa muntu yenna. Katonda ya sala oba nja kufa sasi. Oba katonda yamponya. Yamponya namponya nalufenya namponya wa namponya wa. Amanyiche ngendo kufa. Not necessarily nti ngenda kufa sasi oba chi. Nsobolo kweba kabweba si God forbid. Ne mpiti reyo. Kati gwednaziwa ngamba njijewe ngarabi. Mbulira weya izi Lumbuye. Omanyi there is a bitter truth. Truth. Wali wa mazima gemuti okwogera mbulira Lumbuye aliwa nchimanyi kiyinza okuba ngomvuma lwa busungu nga toyagala kiwulikike mukamwa nti Lumbuye baamuse kati mbulira Lumbuye aliwa mbulira tonvuma buvumi mbulira Lumbuye aliruda where is he kept now netubulwa yakafananyi. Netubulwayo akafana nyiko na. Nti Lumbuye ali wano. Tonvuma. Mbulira. Gwe ngamba bugambi. Ongambe. Nusifa.
baloya ne lumbuye nabulwa nengeri jasikisesinga mulo yawe. Mwagala kungamba nti government yetake mbisi nyo kutuka kwa extent nti esobola okudinayinga omuntu oba looya yenna okulaba omusibe we. Muli wano mukaba ekitufu mukimanyi. Munanze sinywa njaga. Sinywa njaga. Aba CBS bagamba lumbuye bamuyina. Nabadenda babeni BS bagamba lumbuye bamuleta. Kakati mumbulire. Abalaba gamba mugende ku CBS. Lwaki mungamba ali ku CBS? Mwe lwaki mulowoza ali ku CBS? Nja kubyasama munange antiru nga mumbulide lumbu yali ruda na kunya tewali amanyi wali. Njagala oberengo goli mama omwana wabuze okumala ennaku nnya kunanga gye tulanze international wide tewali nsika tetamanyi nabade tamanyi lumbu yabuza who is Fred kubanga lumbu yazigoni viral ne kanu imagine extent engeri gye tulanze mulumbu ye ne baba nga baina wote tunamanya lumbu ye wadde nti oba ali kunyonyi oba ali wano oba mukeke mwete mukyewunya temukyewunya namwe owulira temukyewunya toyagala nkugambe lumbu ye is dead kati mbulira jali kale mbulira mbulira nti lumbu yali wanonze mbiveko. Mbulira Governor Julius bano batubulire lumbu yali ruddawa mvuma nabuye mastula mvuma bulicho yagala mbulira kyona mvuma nzikiriza mu mvume nkimanya abamu mu mvuma lwa busungu abamu mu mvuma lwa kwagala nnyo awe wagamba don't even mention it. Mukamwa konti lumbu ye mufu. Kati bwaba si mufu. Kale mbulira lumbu yali ruddawa. Tomvuma. Gwe mbulira bubulizi. Nti lumbu yali wano. Where is lumbu ye? Abana betake mwena anza. Anza. Mumbulire lumbu yali ruddawa. Mwabetake muganyo tubulira. Ekomera lumbu ye lyalimu. Namwe mugesinga ngafe bwe muoza bamutadde kunyonyi bamugize bamukoze eki namwe you are just guessing where is lumbuye mbulira lumbu yali ruddawa mu lumbu yali ruddawa just pump sense into your head osirikirira obuze naye banenga tutadde buli kimu nga tula mu Twitter buli kimu mukikoze lwaki mulowooza up to now tetunazula lumbu ye wali bwaba simufu nze nakoze conclusion yange lumbu ye mulamu Ssegawa Buruhani mbulira lumbu ye mulamu ali mukomeraki gumisiriza mwe mukudale mwe mulowoza Uganda yamwe lwaki oluli waliwo ngamba mbulwaki abali mutake tebanamfulumya abali mutake nga basirise nokwekalakasa baganye bali mukubali they are busy advertising another boat cruise okitegera bali mukulanga boti kuluze ndale onungombo tianti abetake bebagenda okumbulira ekitufu. Nabu ya ngambi alimuvuma banyambi. I'm sorry. Alimu nyonyi tanafali wa nyonyi chimwatu gambi etuka saa munane ze chiro. Abana nebagenda ku airport. Enyonyi bajirinzi. Atina ekirala omuntu bwabali ku nyonyi balaga. Eryettake baali badde baalaze dda nti lumbu yali ku ennyonyi bweti ennamba yeri bweti baali badde bamanyi naye tewali amanyi gyali tambuza video eno
era wama nyonyi yawe tatuka. Nyonyi yawa. These guys are just, but they are fooling us. Bali kumitwe jafeje bazanya rumbu ye mwamuse. Nye mutuyambe mchimu, mutuwo omulambo. Temugubuza ngo gwaka shogi. Nze ba mafia mbamani, bate kwa kubo mwano yoru wa mkute, ni ba mujamu information je ba mwagala, nga wote ya susewo. Kati mtu yambe mtu wa mulambo gwe. Mbega hili detemu kukola ngo gwaka shogi, kubanga, agwaka shogi ba gunonyeza, enyonyi yali nye mfudu, eno kawama chogere kwa. Kati ebye bibozibozi ebyo kutugumya rumbu yali kunyonyi rumbu yatuka sawa munana sawa nyezo okumacha wali abatu gambe sawa emwe okumacha abana ne bakera ku airport na kati bali awo baguma de webati atama uli egaze nga bagamba a kwe yenyonyala ikatali iko rumbu yaliwa rumbu yaliwa nga tonandi sabisimanyi biki. Mutu yambe mutu we mayiti. Abana beba gulabeku. Mwemuli bali mkubabu zaabu za. Onali mkubabu zaabu za balimba. Temugenda yo. This guy onabalimba. Gane ya genze. Yevu domani. Aba ya tuseda. Mwenjaga la mumbulile. Mumbu yali kunyonyi che tatuka mama. Mbulumbu yeye kwese, nawe genda wekweke. Nawe genda wekweke munange. Bana abasajja bateko kuba, eitha ange nyonje mtu gamba nchamu, nga siji yali nye. Kawoya Graham agambi wantava, wama kawoya mkwano gwange. Nawe njagala webuze, lumbu yali ruddawa, abetake benyini teba manje bali. Abetake benyini. Teba manyi jali. Lumbu yali ruddawa. Lumbu ye mwamuse. Mwamuse na efa mtu yambe mtu kole chintu chimu mtu wa mulambo gwafi. Mtu we omulambo gwafi. Mtu we omulambo gwafi. Sheyali inga video. Bagenda bapaza mugende ku byonna babalimba. Byonna babalimba. Teba kulie chinu tewali. Tewali live yone genda kulaga. Aba mutulimbye. He's coming live on his page. Babalimba. Buli omu atunulide page yala beche chiriko. Tewali chiriko. Munyambe mutu wo mulambo. Mutu wo mulambo gwa lumbuye. Mutu yambe mutu wa mulambo gwafe. Waluwa guy, the plane came to tack to the plane, the plane came to tack to Rwanda, then Uganda, but in Rwanda they said his name not on the list. Lumbuye still in Turkey. Then what? How sure are you? Chiva kuchinga even in Take mwabagamba ali Take. No one can access him mpuku polisi yona. Chiva kuchinga tewali na asobola mkumu akisesinga. Tuwa gala lumbuye. Waluwaga maybe bamu isa Rwanda. Ate kino kitienti kila zenga aliku mpingu. Ako, echo chifu. Echo chifana nchibali mkutambuza. Echo chifu. Bachita demu wali wache disinze na ate kamu NTV. Baba limba. Siye ye. Umbuye mwamu sala sala.
chida vika mtufe mtu yambo ba mwamu sala sala wa mwamu kolachi mtu yambe mtu uomu lambo gwafe mutuwe omulambo gwafe Vegas biri hagambi nze nusifo nyumira wama no act Zahala agambi erumbu ye mukwano oliwa abantu bali mukukaba abantu ninabe manyi pressure za abakubye about rumbu ye Solomoni njagala mumbulire mu abangamba Lumbu ya chali take. Chiva kuchi. Ngaba zake bali take. Bachabuli doa domuku wake riso. Na muabali take. Okuja konga mungamba. Temuko ze chimala kunonya. Wali wali na ito agambie. Maybe those in take they never followed and they are not following. Maybe. Ezo tiketi ze bali mukubukinga ebyaddala bali mukubuzaabuza mafias be bali mukubizanya babukinze enyonyinga mukaga balaga jira kwena jira kwena jira kweno zonne nyonyi tewali eraga kati mutubulire bwaba simufu lumbu yali luddawa gwe totya kusharinga video Mutugambie, alikunyonyi, atuka. Ezizo na diversion, mwazi sasu, government yazi sasu de kutu udisa. Government yazi sasu de kutu udisa na yomu sajono bati kukuba baamuta. Nzendi konko shua, kanso mwada nkunyi nziteli ngasi that he's on the plane. Mkugambie na yenyo nyajiri na kato ekitufu chiri intikati tuvalinze. Tubalize kumigugu. Lumbu yali kukago. Lumbu ye temumunonya. Lumbu ye tugende kukago pleni. Ate kukwali mubikago. Meeting yabadde ya chingo muntu talabika. Mwe temutubuza abuza. Ekitufu mukimanyi. Ekitufu mukimanyi bali mukubabuza abuza njagalo sharinge video itamuno jitambuze mtu wa mulambo gwafe government temutumalira budde aguda Moses ombaka wangu okuve hoima how are you well done webale kupuchinga struggle nafe tugenda kulwana okulaba nga mu conference ye Boston Tutuala yoko kubana abali wansi. Boston Conference njiramu beriti mwekamwe mugendo genda. Tugenda kumobida izinga. Nafe tutuala yoba futu sozi angaba na. Mkulu Lewisi. Tugenda kumobida izinga. Nafe conference ye Boston. Tutuala yoba futu sozi azingaba na. Luachi mwabanene mwe mugenda mkonferensi. Wagalabana bagende kubana aba wansi. Na huwa barika pinge koko. Musoke mumbulire mwaba nyombesa weya is Fred Rumbuye abana betake musirise anza bwaba mukutte mutaki tasobola kuwona ba mafia anti nze wemba gambira anti Rumbuye bamuta Bana abasajja batulimba lumbu ye mufu. Mwe. Abanda ba wanunga mtu demundaba. Mwe mulowoza lumbu ye bwaba tali take. Kubanga pressure je tutadde take. Government singa ya yogedde da. Ntifetu muina hizanda our custody. Those guys... Have kept. Bolia mubali eno basama. Ani agamba mbawa country might be dead. It is a dead country.
Pato akanya kukundika wano kugamba na itali konkulde info jatuwa. Pato sagala wemenye. Lumbu yetali iyo. Lumbu yobisa jabuamu tira wole wamu kwa techirecho. Mase Daniel uzimunange tuleke munaku yafe. Tuleke munaku yafe. Mbagambye lumbuye. Tebabalie chinusu. Waliwa agambye let them answer a simple question. Where exactly is if anyone has seen him. Tewali ya mulabieko. Tewali ya labye kulumbuye presa jetutadewo. Kati gondo woze soti anti lumbuye jari mulamu. Lumbuye mwamuta. Nimbo mtukolele chimu mtubulile. Kago puleni omulambo gwe kutusa sawa meka. Fetutandiko kungu baga. Bananga abewa lumbuye mchale rije tuwazi kwa mwana we. Tato mutali yomu kumo lumbe. Lumbuye tali yaba sajabamu. Tabiaka shogi. Tugenda kuba kerere. Banange tewanaba omuntu gwe tutadde kupule. Gwe tulanze ensi yonna. Pato mulimu gwo gukoze. Bana Uganda abali etake mwina musise. Mwemulowoza muli safe. Muli ya mugamba ekigula luji. Owe chigula luji. Owe chigula luji kale ga mumyuke. Tutandike kusaba mulambo. Ebyo kusaba omulamu bida bikabiganye. Tusabye omulamu tali iyo. Tukuta depression. Tulabe kafana nyi. Tulabe kuchi. Lumbuye tali iyo. Nze yena mpakanya. Nze njagalo kwateka video ongambe lumbu yali mukomera weriti, ereli weriti, disangiwa mprovinsi wenti. Chia njagala nze ngansiri sebi mwabi yangi. Nganteka ko super guru. Nze katimanja mulambu. Bamafi yangabu emba manjiteba sobola kubanga lumbu yejali mulambu. Gweton siri wali yaka ngamba mbulumbu. Yeru achi CBS yegan lumbu ya tu sentebi. Gweru achi ya gala kungamba. Nti lumbu ya tu sentebi. Anile singa. Nga lumbu ye. Aina ama nyamala gaba deye ita. Nga gegali mupasporti. Nga mupasporti temuli lumbu ye. Lumbu ye mufu. Kati mtu yambe, mtu wa mulambo gwafe. We have tweets and retweeted, but we are seeing no result. Let's continue pressurize. Those who can retweet, here is the link. Banang, bulichimu tuchikoze. Kale katuolo kose. Chino chetu asigalizo kola. Taki. Government ya take sirise na katite yogeranga. Yasoka netulimba mbwe mulina. Mbamu tade kunyonyi. Ebyo nabibozi bozi. Byo nabibozi bozi. Kati mwe musoke mukakane tusabe omulambo gwa lumbuye. Kale mafia mwe mwamuse kati mutu wo omulambo. Linki muzikozeseza ndabuli kasasiro yenna linki nyingi. Banaye buli omu twogedde tukolinye. Tukoze buli kimu abakaba bakabye pressure ziba kubye lumbu yabo tetumulaba aba UNN bwe baba bagambye lumbu yezifulingi
it's okay. Kati mutubulie wajali. Ku intelligence ya UNN. Temusobola kubanga temumanyi kati wali. Mutubulie wali. If he is fooling. Mumbuli le rumbu yali ruddawa. Munyambe mushyalinge video temutya. Temutya. Sharinga video tuke kutana jiraba. Rumbu ye aba kyabali mbanti mulamu ali ruddawa. Where is rumbu ye? Bali mukubalimba. Government yali mukubwa disa bwelimba mbuno bamuleta ali kunyonyi ali kuta kuranda air ali kutakishi ali kusimanyiwa lumbu ye mufu nze sources zange zindaze lumbu yo lwa mukwata ba mafia ba mutirawo ba mafia ba mutirawo kati yenna ali mukuchachancha kubya lumbu ye. Mukozebu audio, mukozebu lichimu, abamu mulimu celebration, kale katubalindi. Chasa nkwa gamba, tugende kuseni eni New York Times ne kwa Al Jazeera. Katibane abantu mwena munyambe, mugende kuseni eni na yo kumukutu gwabwe na yo muteke yo. Ku Al Jazeera page na yo mugende yo. Neri wenda la jongambie. New York Times. CNN ni Al Jazeera. Bangambi na yo mugende yo. Mubanje. Mugende yo kwejo pages. Banange mutuwo mulambo gwa lumbuye. Nusifat slogo tujive muna guobo jivamu ze sigenda jivamu kupati wali ya jindetamu. Nze mama wangeta jindetangamu, dadi wangeta jindetangamu, te wali ya jindetamu. Nze nere tengala vine nere tamu vintuwe vye chitemu. And I will continue advocating for the poor, the needy, abatulugunyizibwa. Buli ayagala kola kyoyagala. Mugende ku polisi zonna. Abaana betake munyambe muve mu byokulanga bi boat cruise. Mugende. Francis Muonge munayi Kanjasame munange gwe tomanyi kintu kitegeeza lumbu ye Fred. Nze change nchikozi. Nze rumbuye munonyeza munsonda nusufandeka. Munango yagala nkubulirechi. Bulichi mtu chikoze rumbuye tai is nowhere. Nyambanga tona vaku peji yange shiali nga message ene etambule. Gwatio kukiriza nti rumbuye ya fude fetuwa kiriza. Kubanga tisusobola kuteka government izo na kupulesha for 2 days. For 4 days. Nibaba angate wali yanyeze. Nti rumbuye ali wano. Rubega Francis agambye kwali. Toyagala kuchikiza nti rumbu ye mufu. Did you check Uganda embassy in Turkey? We checked. Even MP zake bali eyo. Nete wali amulaba. Te wali amulaba. Nyambanga tona vako sharinga. Sharinga video yange. Struggle techadda mabega. Nze neba nkuba kati sasi. Struggle techadda mabega. Omutitizi ya jo bivam nefete tugenda bivam. Let's continue putting pressure. Mwena abali mkusanyuka galumbu yebamu. Njagala msharinga video yene tuke kutana jifuna. Mwete babali echi nusu lumbu yebamu. Lumbu ye kuwa manye bwaba dalina ne mungamba netake. Ne wabula yo natubira kuna tugambe taka aliwano.
ne wabula na atugamba nti ntino etake ali wano mwe muri amere kyaba kyaloza nti rumbuye jyali. Very soon waliwe nyonyi egenda okugwa katujirinde. Nere nyonyi eyo yali badde yalaze dda nti rumbuye kwali. Abente eyo bali badde batugambye dda nti rumbuye kwali. Okujjako nga rumbuye amanya agakyusa nga tunoonya rumbuye nga waliwo amanya amalala. N'ekyo mukimbuulire. Passport ya rumbuye eri mu manya ge oba alina passport eri mu manya amalala. Kyasa nkwa ngambye abali mu America, abali mu Europe mugende ku offices za CNN, Al Jazeera ne New York Times. Mkulu kyasa nkubwa ngambye. Abasajja baserumbu y'omulambo ne muguteeka mu acid. Si kyasobola kukizza nti gyali mulamu. Naye mwenna abantu abaana b'ettaka abasirise, njagala kwebaza buli muntu yenna atadde gavumenti eno ku pressure. Bannange, ne bwe tunaafa era tujja kufa, ne bwe tunaatya okwogera tujja kufa. Kati tusooke tulwanirire tunoonye omulambo gwa Rumbuye gye guli. Tunoonye omulambo gwa Rumbuye gye guli, nze kyo kyenzize okubagamba, nze ekisinga okunnuma yettaki okusirika naye kale abaana b'ettake oba baabaguze ssente mmeka bamafiya kye baakola kirabika baayingira ettake ne bafulumya ssente abaana b'ettake basirise. Buli gw'osuubira ettaka asobola oteekawo pressure mutambule ku poliisi zeeyo mwenna musirise. Waliwo gwenda byagamba mbu mugenda Ankara kwekalakasa. Within 4 days mubadde nakati mukyategeka demonstration genda Ankara mwenkalakasa. Waliwo agamba waliwo we bamukweka just baagala kulumya abaana Uganda. Nzikiriza nti akyali mulamu eyesubi nze sinakakasa nti akyali mulamu. Sharinga video yange. Gwomutitizi nyamba kimugwe gisharinge. And if he was alive, the government would have shouted and show aspects. Na yapudu nawo, omusajja ono baamutirawo. Ono that dere baamukwata. Rumbuye baamutta. Nze sinywa shisha. Mwima nze sinywa sisha muna sina kitamiza kyenkozesa. Otherwise wali badde ondaba obanga nfuwe mindi sina kyenkozesa. Ndi mukulwanirira muna Uganda munange. Emindi yaganye okola muna nze sinywa mindi. Ate mwe mwajja munye mindi n'obugolo. Mwe mwajja munusa obugolo nga mukwata mu mijira gwe mwima nga mugikwata mbwe muti ne mukola we muti. Museveni yabayambi n'agenda ng'abajja mweji emize emibi ne Kagame. Kakati munange ebyo mwe mwajja mu bikola. Nina Bukirwa agambye Fred Rumbuye died long time ago. Kati mutuwa omulambo gwaffe. Mutuwa omulambo. Mutuwa omulambo. Mwete mutawana buli omuteka ko mubanje omulambo gwa Rumbuye. Nze mbasibudde temwagala kumanya mazima naye ekyo kye njogedde. Who told you mbu? Who are you? Mwakowa. Kale munange. Kati kambasibula anti mungambe sidamu. Anti ate mwimu ali mukunvuma. Ate mwimu ali mukunvuma nze mwagala muleke. Mwimu anvuma nga lwaki simuvuma namwe. She's abusing me. Ani yali tabamanyi bwe bajja. Taddamu kumanyira kunvuma. Rumbuye exposed those people I used to watch his videos. Omusajja abadde ne ba enemies band. They killed him immediately. Bamuta. Mwamuta.